Bagamba nti omwana omubi avumya nnyina taamala emirundi guniya olunaku lw'eggulo baamugobye mu kika. Era bawadde maama we last warning, nja kuba nga mbikutuusaako n'akatambi ojja kuba ng'okalaba byonna byonna ebyabaddewo. Ate bo munnange bannakibiina kya NUP si basanyufu n'omukulu Bajjo nti alina ebigambo bye yayogedde eby'ensimatu tebyabasanyusizza ng'ayogera ku principal. Byonna byonna nja kuba nga mbikuwa. N'abawagizi ba Kenzo kye kimu nabo si basanyufu. Mbu abantu batandise okugatagata ebigambo. Kenzo bamusibako kino, bamusibako kiri ku bintu bya ddiri. Byonna nja kuba nga mbikutuusaako. Naye nga tuli ku NCK TV, kugamba kimu nti bw'oba nga tuna subscribinga kikadde, subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga ebisigadde mbe nga mbikutuusaako. Tutandikire ddaladala n'ensonga za Taamala Emirundi Junior. Obuzibu bo bulinga byeyongera buli lukya, naye nga biva ku bigambo byazze ng'ayogera ku lunaku famire ye bwe yasituka ne bagenda e Bulange Mmengo okwetonda. Yayogera ebigambo bingi era nti obutambi obwo bubadde bubatuukako. Taata Sali ono ye mukulu wa Taamala Emirundi era nga yakulembeddemu oba yakulemberamu abajja oba bagenda okwetondera Katikkiro. Era oba mujjukira n'awali mu kuziika ye yagamba nti waba aliwo omuntu yenna yenna Taamala Emirundi gwe yasobya nga nsobola omutuukira ne mwetondera, bambi nja kujja n'etondi. Kakati oluvannyuma lwa Taata Sali okwekwata ne bassenga n'abantu abalala ab'ekika ne bagenda e Bulange Mmengo okwetonda, Taamala Emirundi Junior yayogera ebigambo bingi. Bino byaviiriddeko aba famire okutuuza famire meeting bamuyite mu maaso ga bataata, mu maaso ga bassenga, wabula yakoze empisa embi akatambi kaakano. Sijja kusaba maama wali omwana omuzzukulu omujyamu vayogirira omusa kantanganzemu katonda obuwulira nga tosobola kuyimirira nga tukola ekiddako okole ekiddako kubanga taata olwedde asazeeotaata yasazeeositugenda kwegayiriratuwulira senga kakati oli enjula jabaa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 a
mama wa bana tubato chimana nategera ya sose nategera chi bwali ulira nti ava mu chika oba mu nyumba yonu eh omuryango mukuru litani yitona n'ikiba kiganye akende mukwaro mwana wo kujya mu chika kira muzikemba sazewo ukisara mu misale ko tikinira ko ndera kenda nabayo ke bunyo mwayo ke da oyoyo Mama mleke mama. Mama mleke. Ngabijulira aluwa. Bive kuoyo ngabijulira chika.
niyo usanzo kuziwa mali fete tukuze neti kati nene mutabani ochitegera oyo mwana bamkwata ha mnamkwata ne yasini mirina bifana awonda nga mieto nda kusama zino sizo ngoza lwacha koze what baba ndigambo bya yogeti ochitegera abaje mungeze wali ya yenanga atudat saba kanda ba ha foka senda ba ha muri kino nze yabatende senda wa manyina wa ha tatu somwa odo akasibi akamba kapa kunyumba teto nya mwana kwota zati taba nguo ndio kwenda kumzengo kasa kasa o mwana mwanzo ufali mwana mwana to dayo usitera kwota ndio kusuka no gendo sule wali kakati kwa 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 Oli muto. Mama mwezo wazo kitawe. Kina mukwatako. Habamba gama. Yeyo keza katamba. Tabana ebikolo bero byakoze. Yaba tayagala bulamu. Ali mutaka. Ele mukika. Aba katika kwa mikino naga bani. Iyo mbwe ikasia. Tumbuli ranzi. Buli kwa chikwata kwa yenda nti aba mutwa gwanwa. Tumbuli linya. Oyo. Era kopi tujaziweleza ko ne police. Yes. Weba lenye na bikwata. Chize chibamba agamu. Buli wewe. Ni kwabambira agamu. Sia. Aloza nti ya manya kuvuma. Eh amanyi. Kubanga. Nzana lukwago. Biebyo sibirungi ebyatamale mirundi bagala na omuteeka ko sanction nga taina wa Luganda yona jagenda. Yajemedde batata ne basenga. Nabavola kwegamba yayolesezza empisa embi n'atasobola kubanga abawa respect ne banyiga nnyo nga bw'olabye mu katambi naye saasira maama enakujyayina kati ku mutima yabaddewo naye yeyakuza omwana n'empisa embi nga tagambwako kati essaawa eno taata taliiwo bwe buzibu maama bw'ayolekedde si birungi. Si birungi kano ke kaseera ke maama kagenda okukaabiramu ng'ajjukira nti singa taata we abaddewo ebyo tebyandibaddewo naye kaseera kali we yali amukuza ekyejo ng'omwana tagambwako yali tamanya ekigenda okuddirira tusuubire nti bijja ttereera oboolyawo omwana yeetonde balibo kye baagala kiri kimu yeetonde akkirize bamunenyeeko batuule mu meeting nga babadde bamuyise naye anyway bwe bityo ebyabadde nga tuvuddeko eyo ensonga nyingi nnyo zeeyongera okubanga zitambula bajo events bamuyisizaamu eggaali basabudde oli bajja Alfonso olaba bagamba nti oliisa omuntu emyaka 10 n'akwerabira mu lunaku lumu kyokka ate n'oliisa embwa olunaku lumu n'ekujjukira emyaka 10 bajja embwa yenze bajjo nze nnina omukwano ogwa ddala bajjo nzijjukira nnyo omuntu alina akalungi ke yali ankoledde bajjo nvaliwinga nnyo omuntu eyali akutta omutwalo n'agunteera mu nsawo nfune ekyokulya mu mbeera y'obwetaavu nga tekiriiwo bajjo nvaliwinga nnyo omuntu eyali antutteko mu restaurant n'angulira ekyokulya bajjo nvaliwinga nnyo omuntu eyanvugako mu mmotoka ye n'anzizeeko olw'okuba siina transport era y'ensonga lwaki buli ebibadde bigenda mu maaso byonna by'okola wallahi ya mungu mbadde ngambiraba naye nga ngamba nze yeekolera itongwa neetunuzeemu essimu obwangamba olekeze bajjo bajja yali ampadde ku mutwalo ng'enjala ennuma bajja yali alambuddeko ku maama wange mu ddwaliro erubaga nga mulwadde bajja yali antutteko mu restaurant n'endyako nga ne bw'okola biki omuntu n'ankubira nti owaaye bajjo tomulaba wallahi nga nsobola okumubuzaabuza paka wanvako atugeya mukolako tugeya mukolako nga nsobola okumubuzaabuza wiiki nnamba ng'alaba tewali kigenda mu maaso paka lwanvaako naye bajjo kiri tumaaki bajjo nze ndi muddu awulira nze ndi mbwa mmanyi okwagala okwa ddala era okwagala okwo okwa ddala kwennakulinako bajjo y'ensonga lwaki sisobola kukutunuzaamu kamera bulijjo nkwolekeza obwanga but it is too much kati kale ndi mbwa ya muntu mulala it is too much mpulira bubi onsala obujirita buli lwe weevugira ku mukama wange buli lwe weevugira ku pulezidenti wange
osuse bado kukakanya presidenti wange mu rukujju kujju. Wefula ali nyuto na yungo ori nyeno neri. Wefula janti otuwa bulabu wabuluzi. Kumbo ya gala kuba bojelega mukama wange. Buomu kakanya. Buomu vuruga. Ngaruacho vuruga presidenti wange subi yangi. Ngaruacho kakanya presidenti wange subi yangi. Ngaruacho jeleganga presidenti wange subi yangi. Wewefula badjo mbunze ndi professor, bina miyemba gamba, teri agena bitu gamba. Yee, ngori muku kakanya. Wakulo uza tukutia nyo. Wakulo uza feretu inamimwa. Wakulo uza tusobola kuole keza buanga. Badjo kankubulile. Nse mkwatiri denduse wenko ma. Mkwatiri denduse wenko ma. Hebanga inorio naba ntubanga badjo tomulengera. Yee kwalea badja kuwa msajja. Yee kwalea kakanyo, badja kakanyo msajja. Amu mleke. Nwe mbuzabu zomu ntu wiki namba. Because nkwa gala kulo. Kubango inechirunji che waliongkore deku. Unewe chitaka chinene. Nemu wude muwachikorela. Kubango waliongpade kumutu alonge njale numa. Kubango waliongtuteke wajaru na mobiru. Nungulile mele. Ngasasudea deroru wata unendia chonachi njagala. Na yate. Elebio nangenda biku ulamu mchitabo change. Kubanga nsebo mpa katogo, ndiye, mkweba sanyo. Na hivu osembia yoru hii, sivaliu inga katogo kompade. Bajo suso kuo musajja. Bajo suso kukakanyo musajja. Bajo kankubuli lebo kuwa bobi. Obila tokuwa bobi, kuwa bobi ahinaba muagala. Obila tokuwa bobi, kubanga bobi ahinaba muagala. Waluwa mamulabange subi ya abwe. Waluwa mamulabange nunuzi ya abwe. Bajo aishua, oso kunonya bobi bobi na akubula. Wevila nga liya kuwabula, nga siri ya kubi la cheyo mulinyari ya Bobby. Nga dalo ya gala kuwabula Bobby. Oya gala mula gachitufu cha kukolewa. Osobolo kunonye Bobby na kubula. Juzo lawa gena waleza semu junganda nzi nawe. Mbobby ya bada genze di campaigning nga semu junganda. Olabane mchivina mubamu kufuga nyatolo mkonstituents. Chivina! Epate, ebamu okuvuga nyaku kadi zayo. Ekibiina ono najja naga nze nambozi emukono njagala. Kyokka n'omulala najja naga nange njagala. Ko Bobby nti mundage ki kye muli ku ground. Kakati Bobby bwakeera n'agenda e Bulindo. Ng'agenze mu maka ga kanso mukwano gwe. Olw'okuba nti wali akiikirirayo munnange lwa haira baagala kujjayo musajja. Hadi campaigninga semujunganda semujunganda w'ekirayi nawe ebibye. Ainao sengenye nti gwe tokirizi wakuhita munga tomu wagira. Tokirizi wakugena yunga tomu wagira. Uleba ni chili na chili mu demokrasi nti chili no kulonda tolu webuli ndo. Ya bangi ya gamba konti ya liyaze campaign ingira muntu yenna. Elewa uli ya koko chigambo cha His Excellency Bobby Wine. Ndi kusawe mvanyuma. Kanso musisimu mulabira anga dala. Neda sebo. Lekera ukoze seri nyari ya presidenti wango kubo obweyo. Wewefula mwagala, bokuweli obweyo, atepuwa bera wabusere. Kwa bachima nyingi tomu kubi sabuchayi. Jeno mtu anakuli lango yogela. Taja chitu arange cha gashumba, kuba gashumba ya lagirao. Inti yae ino buchayi, na yate mfuna ne gashumba andazo buchayi. Dhani guatani kanela inyempano, geno kusaininga autu ngonkuye tama. Ompogo doruba, zinganzo mungoye. Zinganzo mungoye, bajo. Nze nganzo munkoye. Nze ndi muntu atavayo kuluma bakwano bangu baba aliko. Okuluma omuntu yali ampadde ku kyokulya. Gwe babuzo bate bankubira nkone bannange bwe twogera. Naga nti nno. Asose. Ono mukwate ninkwetolosa ninkwetolosa kubanga nti manyi. Mfana nti okwetu nozamu esimu. Ningo bwanga mbolekeza muntu yali ampadde kamere. Ngobwanga mbolekeza omuntu yali antuteko mu restaurant nangulira kamere bannange nze nina omukwano bannange nze nzijukira bannange nze siri muli wankwe bannange seerabira nze mukono gwali gundiisizzaako omuntu yenna yali andiisizzaako mu ndongo osobola okunjulira nze seerabira mukono gwali gundiisizzaako seerabira olaba kaboyo bebe kuulu. Olaba kaboyo bebe kuluwa kunsukkako kunsiriwalira siriwalira kere ekijega. Nenni nawe nali nkoma ku ye. Kubanga nali mmukoleddeko. Ate era nali mmuyigiddeko ebiri mu ndongo. Naye lwakwesiriwaza siriwaza na jantagaliramu. Nenkuba empi. Nenna mukubanga mpumba kubanga nasigazanga mukali. Aka mukama wange obe yaliko. Mukama wange kati ogwo gwe mukwano nze gwe nnina. Gwe mutima gwangu oguli pure eri abantu naye gwe bojja bozanya kadimbo oli nyuto mbo
Chagulanyo wabulamu wabule, bali okuwa bakubi. Nenga wakati mukwepula wabula chagulanyo. Oleko omukomere deni sumari minji nyo jinnuma. Lekera okale tomu ogera kagwe. Ah. Kale gobobo uliro muwabula. Todda muku muwabula gwe. Bobato manyi wako musanga kumuwabula muveko. Bobato manyi wako musanga kumugamba muveko. Todda muwabula muleka gwe. Bajo. Chagula nito damu muwabula. Bobato mani wako musanga. Kumuwabula. Profesa. Gwe. Kolo waza tukuti ya buti. Molo kuwa weite profesa. Weite kakozi taito. Weite kakozi chepe. Nkuemu wano nuwanu gwe. Nkuemu wano nuwanu. Bajiteke kia wano onu laini gwe. Na wobo li profesa. Maniwa na batu ngiro. Butu ngirize mboza tebe. Basingo kubele ichizibu. Hatungirira butungiriza alinga kasozi. Kasozi ne bajjo balina bye bafaana nyanga. Hajja kusati. Kasozi yagenda nga mu studio nga tamanyi kya kuyimba. Naye bitungirira n'avaayo ne hit. Kati yono tajja na script. Naye atungirira ogenda kukakana nga akuyisizza bubi. Enough is enough. Bobo owulira osobola Kyagulanyi. Ng'ensonga zo zonna z'oyogerako owulira ntuufu. Teekateeka munnamawulire gw'owuliriramu emirembe. Gw'omanyi nti mukugu. Akuteke kusaidi, anteke kusaidi. Tuwe tuwale mu politikali. Nkoye, nze, nkoye. Nkoye, nkwatiride, nkoye. Ako muntu kange. Olabika okamazeye saweno. Kala bika kawe deyo. Eshtuku chiringi. Wadila mokole nsobyezo zokola kola mu profesa. Ngenda kutuwala mu kategori ye mune bujingo. Ngenda kutuwala mu kategori ye mune gashumba. Ngenda kutuwala mu kategori ye mune muhozi. Ngenda kutwala mu kategori yemu ne Museveni yennyini. Ekyo nkikubuulidde nkooye. Nkooye. Ate bannayuganda mwegendereze nnyo. Abantu abeekula nti bali Newton. Mboogera ku kino ne kiri. Bakulumba bwe balumba ne babulabe nnyo. N'okusinga gwe bagashumba b'olowooza. Kubanga statement ya Gashumba ng'avuma Kyagulanyi tekyazitowa kuba ensi yonna ekimanyi nti amulinako obukyali. Eya bujingo ng'avuma Kyagulanyi. Tekyazitowa kubanga ensi yonna ekimanyi nti amulinako obukyayi. Naye bano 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 abeefuula abatagalirawo wakati mu bajjeewo. You are either lutobazi oba olukalu. Ne tosobola kubeera wakati. Ndi wakati wa lutobazi ne wakati wa olukalu. You are either lutobazi oba eddungu. Ekyo nkikubuulidde nkooye. Nkwatiridde nkooye. Obugumiikiriza nze ng'omu bumpeddeko va ku musajja. Va kumukulembeze wange. Otherwise kakati nawe ngenda kuteka kamaso buli ky'ofuluma nga nfulumye. Ngenda kutandika okutambulira kumanyize. Nze Bobi asooka okwogera ne simuwulira. Mumanyi lwaki? Mwesiga mmanyi kyayogedde kyekyo. Naye nteeka nnyo amaaso ku balabe. Nti gundi ayogedde nkuwuliriza paka lw'omaliriza nze nga nnoonyaamu nsobi eki ndyoke nkuwuttula omuki omutwe. Kakati naawe toweegomba nga kuteeka ku listi y'abennondoola. Nze nkubuulidde. Teweegomba nga kuteeka ku listi y'abennondoola. Nze yeekolera itongwa. Kakati tusimbule. Titi for tat. Mulumbe nkuwe. Ndowooza gy'oliwulidde. Gy'oli kambwe. Ate nga tuvuddeko eyo. Aba Eddie Kenzo nabo beewera. Bagamba nti omuntu waabwe tebumujja kubanga mumusiga. Ye, oba mumwogerako ebyensimato ebitaliyo. Nyongera okubajjukiza. Oba Kenzo yagamba Didi, oba PDD, oba Pirawo, oba Pirato, temujja musuula, yabalema. Temujja musuula, tenze mbabuulidde. Temujja musuula mulimba. Mwemuli kukiri, mwemuli kukino, mwemuli kukiri, mwemuli kukiri. Oba yagamba Didi, oba PDD, oba Pirato, oba Pita, Bibye, kyonna kye yayimba kye yayagala. Mwama tuwa gama gauli labi kukujo. Hale mutama. Mtuje koro janjanamu. Ngatwe yongera yu hatibu. Abantu abamunga na kugambi wango yu nakulaze kuruli. Waga ambantu uvuli yao. President Museveni okugoba Dorothy Kisaka. Ntiyandi badda agobera ko Neru Kwago. Bujoma inensonga ze. Salo ngeri yasiru kwago. Omanyi. Nze sigenda kubeera nga bannayuganda abalala b'obuddisa. Wakwata office y'obwa Road Mayor mu mwaka gwa 2011. Tubala emyaka 10 bwetu nga tetugasseeko gine 5.
ngolia wa mukampala nga Lord Mayor. Na yingo jeko echo kudoka mawulire no kaba osikinge sympathy erola geba na Uganda nga bota sobola kukola olw'okuba bakulwana olina abakulwana bangi nnyo chovola batosobola kukola era tosobola kuweereza bannayuganda. Ndi wano okutegeeza bannayuganda Saalongeri Yasir Lukwago ne Dorothy Kisaka eyakavaako kusimanyi gwe bagobye abadde executive director ne minister wa Kampala Minsa Kabanda bonsatule bali omuntu oku era babadde bakkaanya baaba Saalongeri Yasir Lukwago Idi Dorothy Kisaka gwe bagobye minister wa Kampala Minsa Kabanda basachimu ne Saalongeri Yasir Lukwago era vurugu gwe mulaba mu Kampala awo yenna Saalongeri Yasir Lukwago muvunanyizibwako Lukwago gwe mwali mumanyi owa 2011 yakoma 2016 nduguza n'abayamba n'ayingirako ne 2018 ne Saalongeri Yasir Lukwago wa 2019 nuno ali wano abo banjawulo ono tayina buzibu na Museveni era ne Museveni tayina buzibu naye bakolagana wamu era Saalongeri Yasir Lukwago yasalawo kutwala ssente nga bw'ayagala soogera njwanjwa nyinda kwogera with facts era nine ennaku zange nnungi wazindaba nnya eri Saalongeri Yasir Lukwago we naamumalira mu nnaku nnya bannayuganda mujja kuba mutegedde amazima katono nnyo Saalongeri Yasir Lukwago alina budget working budget ya milioni 300 buli mwaka working budget ya milioni 300 buli mwaka ku milioni 300 bino kuliko milioni 12 za donation nga ofisi ya Lord Mayor kugambye zino teziriko salary ye teziriko musala gwe just zino working budget yinga ya ofisi ye nga Lord Mayor na yabaffe kubibamba n'ebizibu banna Kampala bye bazze batisinkana wano ng'oggyeko Saalongeri Yasir Lukwago okudduka mu kamera n'ajja n'anenya abalala okuba obutabaako ne kye bakoze njagala ombuulire ddi wala olabye Saalongeri Yasir Lukwago ng'akola donation situgenda kugenda wala recently one nga bamenya abantu mu lubigi Saalongeri Yasir Lukwago mwamulaba yadduka bwa bunnambiro nengiye ddi ogamba nti nze nga Lord Mayor ndoneetinze bwekiti nga situmugamba akwate mu nsawo ye wabula ku ssente ya bannayuganda ey'omuwi w'omusolo eri emuweebwa tu donate wano mu kiteezi nga bannayuganda babuyaana okuva mu bitaka ebyali bibabutukidde kasasiro Saalongeri Yasir Lukwago yatambula n'emikono myereere teyagenda yadde ne excavator neji teyagenda yadde ne grader neji yatambula bwannabunigina na kamera n'agenda mu lusanja n'agenda mu kiteezi era n'akwata ku mutwe n'akuba omulanga nehinga sente za donation tatutte yadde tractor tatutte yadde excavator abaffe ne neebuuza sente za donation zino Saalongeri Yasir Lukwago z'ofuna buli mwaka zo zidonatinga kodi osobola okutuwa ku accountability ekyo kye ntandise nakyo nzijambalaga obuvuyo obuli ku ttaka ly'eddudu eyo gye baladde balina okuyiwa kasasiro ani yateekako basquaters ku ttaka erya gavumenti ne bateekako basquaters ngenda komawo nkugambye nina ennaku zange wazinda biizi nnya we naviira ku Saalongeri Yasir Lukwago nga bannayuganda bategedde eggwani nakulabye okawa obuzigazi wewaana waana ojaguza nti Kisaka agobeddwa toyina kiwabadde ojaguza
Lodi meya lukuhage ya diringanga ne jeni fwa musisi. Siyo nabada diringanga ne chisaka. Neda. Banubu nsatuli. Chisaka. Salongeri ya siru kwago. Ne minsa kabanda. Nge na kukubu ulira. Ruacho ruarelo report. Yomu chitezi. Salongeri ya siru kwago ya jitulide. Erate ya gale. Bebyo na inga tuliku NCK TV. Kugamba chumonti wabanga tuna subscribing. Kekade subscribing. Ringing that notification bell. Sharing, liking. Ebisigade. Tukumaona vyo tovao.